Bintu bingi nkugambye ne mirror. Mirror is a portal. Teweeraba, musumba? Neeraba ne it's a portal. Era oluusi nze mirror yange bwe mba netunuddemu ndaba birala. Ayi musumba, teweeraba ng'osaza akaviiriko? Osobola okweraba, naye olw'okuba nti ndi wansi ya mwoyo, ebiseera ebisinga amaaso gange gaswitchinga on and off bwe gati, nobaako byolaba. Nakugamba nasabira omuwala nga yafudde mu bbanga ttono, muyita Florence, Florence, mu ddakiika ntono ntunudde mu mirror, different colors nezitandika okwappearinga mu gundi, nempulira okubeerawo kwa Florence, nemugamba, "Florence, wafudde, genda gyolina okugenda," ng'omubiri tasobola kuguddamu kubanga gwali gwefunyiza funyiza nga gukooye. Nemugamba, "Florence, genda gyolina okugenda mu linnya Lyesu." Empewo enyogoga nefuluma ennyumba yange, naye nga mu ndabirwamu mwe nalaba, nalaba different colors, nti osobola okulaba omwoyo bw'oba oli connected mu mirror, kubanga mirror zikolebwa under musenyu. Yes, that one. Omusenyu gukolebwawo, gubeera mu nnyanja. Connection yonna eya Jezeberi, bavaayo baddukayo, kiki kye bakola? Ogula enku wabweru. Real firewood. Yes, akanywa gwe gyokoma ogula enku ennyingi, yessaalayo. Babutundira bweru wa kanisa obwo obunywa, oba you can buy it anywhere? Ebweru w'ekkanisa. Zaaki enku mu kanisa? Enku kukuma kyoto. Kiri luta? Waliwo ekyoto, yakuma ekyoto kiri awo, baleeta enku mpitirivu, bazijjawo omusajja. Kya Katonda. Ye agamba kya Katonda. Katonda tebamunoonyeza ku byoto bino bya mubiri, nti okuma ekyoto, Mukama, twetolodde ekyoto kino, tumanyi otudde mu muliro. Ninako olusozi lwe nagendako nga abantu bakumiddewo ogwoto ogukazi. No, kati ekyo ekyoto ky'oku lusozi ebiseera ebisinga kiba kyakubuguma. In case empewo. Empewo, kubanga empewo etera okubeera ku lusozi. Naye ate waliwo kye bayita motive, lwaki okumya ekyo, lwaki okoze ekintu ekyo. Waliwo abalina hidden agendas. Ba agent bajja ku byoto n'ayayuya, mwenna ne mwayuya ne mwebaka, ate muli mu kusaba. Kabugumwa. Yes. So kati njagala nkubuulire, ebyoto bingi to the extent nti n'abantu abamu byoto. Ayiye banaawe. Mwami Soda, ne bukya ku makya ne weegatta n'omwana w'abandi, Ah? Ng'aliko empewo za kika kiramba, ekyoto sitaani kwatuula n'afuga. Nga katebe. Nga bakayita kagaali. Yes. Waliwo abaana ffe twasoma n'abaana nga bwe bamukubako embooko afuuka n'abuuza n'ayogera amaloboozi g'abasenga bakojja. Mukubye Bonna. waaki? Okubye waaki? Otandika otya gwe madam? Okuba otya omwana ono? Dada akagaali. Ewaffe tebasoma, omwana agezezaako okusoma asoma, ate omukuba mizimu gyogera. Omwana agamba muzuki byona ndaba Ng'aliko ekyoto. butoletole. Kati kusaasira eyegatta naye, wegatta ne basenga be ne bakojja be, abantu Tunyumirwa mbunyumizi. Kunyumirwa ne bajjajjaabe. Oli yagamba mbu yali ne Nakiguli, ayita Nakiguli, Nakiguli aba ali awo, agenda oli asirise, Nakiguli naga, "Ah, Nakiguli taliwo, jjajjawe yaliwo, muli ku jjajjawe." Sina mpewo nomuntu, empewo zibeera zitemba jjoka. Kankubulye taata, omuntu nga bwolaba bwoli, empewo eziba zakulinnya naddala balubaale bakwambala. Eh, musumba, Oba sikujoba kwokka. Tebatuula ku mutwe. Property master ne bamuleka nga ali Kati clear. kankubulyeko taata, lubaale it's a combination, mwabamu temumanyi bino, kambi babuulire. Lubaale is a combination of abaafa mu kika kyewammwe bwe beegatta akabinja ako bakayita kalubaale. Kyova olaba Abaganda bagamba nti lubaale w'omulamu takola ki? Tasamirirwa. Kitegeeza ki? Nti omwoyo gw'omuntu omulamu tosobola kugusamirira. Amala kufa. Amala kufa, bwagenda ng'olyoka osamira nti gundi jangu, magundi mujje, bajjajja. Kakati kambabulye, banyabo ne basewo, abantu byoto, ekkanisa byoto, ekkanisa zonna byoto, n'ekyoto kyani? Olaba omutwe, kyebayita omutwe guno, omutwe gwe gudrivinga ne mu nsi y'omwoyo. Omutwe gwo kikulu, kikulu nnyo. Kyova olaba ebirowoozo bituula ku mutwe, effumbiro ly'ebirowoozo oba kyetuyita emmeeme eri kuki? Kufoloma. Ku mutwe. Nti zino nzigi, amatu nzigi, amaaso nzigi agaconnectinga ku mmeeme. Twogera ku nsi ya mwoyo, banyabo ne bassebo, olwa topic gye tuleese ya altars. Ebyoto. Ebyoto, ebyoto mu mulembe gwaffe byeyongedde. Ebyoto bye bitya? Structures z'ebyoto. Ebyoto byebifo ebiteekeddwawo nga basinzizaawo. Buli kyoto Kiba ne katonda waakyo. Buli kyoto kiba ne kabona waakyo akongojja Katonda. Akitembeeta. Yes. Akuma omuliro. Buli kyoto kiba n'abayambi. Naye olwaleero waliwo ebyoto ebiriwo nga biri live, waliwo n'ebiri spiritual, nga mwe mu kika kyewammwe mwalina ekyoto, naye ne kivaawo, essabo lyavaawo, oba omuti gwe mwalina, omuti mu kika, naye nga gwavaawo. Olwaleero gwe omulembe gwe tewagulabako, naye nga bajjajjabo bakukunyumiza ti omuti gwaliyo, gwaliko omusota, naye nga gwe olwaleero oguloota, kitegeeza ebyaddala wali we gwali weeguli. Export TV to the world.